Mannya mpitibwa Rukundo Fiona. Leero tukusanze ku kkooti ate nga tukulabyeko n'omukulu Sipapa enfunda eziwera. Sooka otuweeko enkolagana yo ne Sipapa ejjirawo era etandikirawo. Nkolagana yange ne Sipapa. Sipapa kati nze nga nze mutwala nga taata wange kuba yandabirira newankubadde kati essaawa eno yafunyeemu obuzibu naye nga abadde nga ndabirira nga muwala we. Sipapa twasinkana lwe nafuna accident we natomebwa emmotoka ya gavumenti. Sipapa n'avaayo n'andabirira mu buli kimu, mu kulya, mu buli kimu mpaka nakati abadde akyandabirira naye era kyemmanyi akyandabirira newankubadde yafunyeemu obuzibuzibu. Naye nga kyemmanyi Katonda awulira essaala zaffe era kyemmanyi agenda muyamba abisimattuke. Sigaanye wabeerawo ebibeerawo tubeera n'abantu simanyi kikyabaawo kituufu naye nze kyemmanyi Sipapa simusuubira kubanga ekyo ekintu yakikola. Naye gavumenti Pulezidenti Museveni oli muntu wa Sipapa, oli pulezidenti gwakulira lino eggwanga. Kyemmanyi ekigenda mu maaso mu ggwanga ly'okimanyi. Tukusaba oveeyo omumanyi, vaayo taata omuyambe asobole okuba nga asimattuka. N'ekirala Mami Shamira mukyala we alina bebi wa myezi 6, alina abaana abato, talina mwana asukka myaka 10. Waakiri ye naye bamubeyiringe asobole okuba nga avaayo, waakiri yajja asanga abaana. Muli bazadde, sigaanye n'abamukuba, muli bazadde bamafiya muli eyo, muli bazadde muveeyo mulwanirire munnammwe kuba bino ebintu bya nsi. Nali nina omukono gwange naye nakeera ku makya ne guvaako, ne bw'oba olina ssente ezo zikeera ku makya ne zikuvaako, naye era tusigala twetaaga abantu b'ensi kubanga omuntu wakubeererawo mu mbeera embi kiba kyetaagisa naawe omubeererewo kuba y'engeri yokka gye tusobola okwesasulamu ng'abantu. Akabenje kano ketwogerako akafuna mwaka ki? Nakafuna mwaka guwedde, yali Desemba nga 29. Nafuna accident. Kaali ludda wa? Kaali Gomba. So omukulu Sipapa n'akuviirayo? Sipapa n'anviirayo mu buli kimu era nnumwa gavumenti nnumwa kubanga yo buli kimu kyange, kulya, kusula, buli kimu ekyange Sipapa. Era nnumwa nnyo naye nsaba Katonda amusaasire kimu asobole okuba nga akiggula. Kati wiiki 2 okuva Sipapa we yakwatibwa obadde obeerawo otya bw'abanga yabadde nga ye bukimu? Mbeerawo mpola mpola kuba abadde alina ssente ze yampa ze mbadde nkyakozesa. Naye kati wuuyo bamwongedde wuuyo kati adda nga 10 mwezi ogujja, bbanga ddene. Ffe baalabirira tugenda bbaawo tutya? Alina famire, alina abantu abali si nze nzekka, kyemmanyi bangi gye bali baalabirira. Kati gavumenti bwe muba nga mumuggalidde mwagala naffe ate tudde mu kubba, mwagala tudde ku muveeyo. Oba alina kye yakola General Lweiso musonyiwe, ebyansi bibeerawo. Tusaba bambi musaasire asobole okuba nga ateebwa. Oyogedde ku bamafiya, bamafiya obamanyi? Nze simanyi, mpulira bamafiya. Nze simanyi kuba akageri kaali omunene era omuntu bwe obuzibu ofuna ssente ofuna abakulwanyisa bw'oba toziina ebintu by'ensi weebityo. So omulanga gwo gwe guliwa nga tomaliriza? Mulanga gwange nsaba gavumenti kuba muntu wa gavumenti eveeyo asobole okuba nga ayambibwa kubanga baalabirira naye kyemmanyi abeereyo munda naye ekisinga omuluma abantu baalabirira kuba yeeyama okutulabirira. Nsaba gavumenti Pulezidenti Museveni vaayo omuyambe n'obuli omu gwe yasobya yenna kale amutuusiza ku kino, tukusaba omusaasire asobole okuba nga ateebwa, asobole okuba nga atulabirira. Mannya nsigadde bampita Rukundo Fiona.